kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya nzisega wa Murashid, ambagala nyo na jemusinziro kubanga mugoberera. Nonno, abantu bakusobera era ebintu byensi bizibu. Omukazi ova gy'ovudde ewaka gye wakulira mu bakadde bo n'osalawo ofuna omusajja ng'omanyi nti oyo gw'ogenda okuwangala naye obulamu bwe obusigadde mutambuze obulamu muzaale abaana ate era mukule musigalire kulinda bazzukulu. Naye munnange oluusi nga bwe tubirowooza si we bibeera. Tufuna abantu be tulina okuwangala nabo mu bulamu naye nga bo obwongo bwabwe bulowooza birala ate nga n'ebikolwa byabwe bikola kirala. Osobola okufuna omusajja n'akulaga nti mwesimbu, mwetowaze ate era si wa lugono, si kagogo. Mwatu n'olowooza nti nno wateeba wafuna naye kasamala okufuna ky'ayagala bwatyo n'afuuka ensolo, n'akyuka mu langi, n'akyuka kkala ze zonna. Ne weebuuza bannange nafuna ki kino eno? Akati kaakati Gerard Kagulire alina emyaka 45. Ono yeekazaako eryakabaaya. Yagenda maaso n'okubeera ng'awasa omukyala Diana Nakayiza. Bano bonna bonna ababiri kati bagenzi, bonna kati bafu. Munnange bagenda maaso n'okubanga baagalana, baasobola okubeerawo mu mpola mpola okakkananga Nakayiza azaalidde Kagulire Gerard abaana 7. Kati abaana banene 7 baaluka ekisaa ne balabanga tebakyasobola kubeera bonna olw'ensonga embeera zaabwe n'ebikolwa buli omu nga abikyuse era nga byawukanye. Kabaaya ng'akozesa ebitamiiza, alya akakoola, anywa sigala, anywa enjaga, anywa omwenge. Omukazi n'alabanga tabisobole, we kusalawo n'anoba n'agenda ewa muganda we. Kati kaakati Gerard yasigala yeewera n'agamba newe bunaaba ddi newe bunaaba ddi nteekeddwa okubaako kye nkukolako ggwe mukazi gwe. Era yasigala amuwondera okukana paka bwe yamutuuseeko n'amukuba n'amutta. Kale munnange mu kumutta yagenze mu bbaala gy'atera okunywera n'atandika okwewaana n'agamba mumaliriza nga bwe nabagamba nti nja mmutta era mmusse. Musse ekijja kijje. Wano abatuuze bwe bategedde nti Kagulire asse yali mukyala we bagenze maaso n'okubeera nga bamuwondera okakkana bamusanze mu bbaala gye yabadde yeewaanira naye ne bamukakkanako ne bamukuba mizibu era egyamukkiriza ekaganga. Yafudde ne baleka abaana 7. Abaana 7 munnange babeera abaana bangi nnyo. Olaba kulekera abaana 2 n'owuliranga ensi ekutuulidde. How about abaana 7? Abaana bangi nnyo. Ka chairman w'ekitundu kinamakeddwa nga Daniel Sepuya. Yageze maaso n'okubeera nga ttaanya ku nsonga zino. N'agamba nti newankubadde abatuuze batwalidde amateeka mu ngalo naye omwami ono yali yasukkirira okukozesa ebiragalalagala, yali yasukka okukozesa ebitamiiza nga nabo beebuuza yabaaki. Era nti nno yagenda maaso n'okubeera nga ayawukana ne mukyala we nga mukyala we alaba embeera ze taazigumiikirize. Ye taata Fred Kakande yagambye nti muwala we yakoma okumanya mbawulire ng'avuddeyo ewa bbaawe era bw'atyo n'agenda ewa muganda we. Wagenda wa muganda we kati ono omwami Gerard gye yagenze ng'amuwondera era okwakkana n'amukolako obulumbaganyi obwatuusi n'okumujja mu bulamu bw'ensi. Kale gyabadde miranga na biwoobe naye ebintu ebyo munnange si birungi. Seera ebisinga abakyala banene agenda n'anoba ewuwo ng'ekimunobezza mpisa zo mbeera zo n'asalawo agende n'abaana bo abanoonyeza ekyokulya
munosalawo kunoonya za mwenge na birala ng'abaana wabasuula eyo naye ye n'asobola okutoba nabo ate n'omulumba n'oyagala okumutuusaako obulabe. Bw'oba ng'olowooza nti yali omukyamu olina okugenda maaso n'ofuna omulala kubanga ye oba omuwonyi naye ate bw'osigala ng'omuwonde yakitegeeza nawe emize egyo oba ogiraba nti si mirungi ate era nga si mituufu. Kale mbeera bwetyo webadde sayidizeeyo bibi si birungi naye kitalo nnyo kitalo ddala.